Owemola in Pastor Aida's voice. Never nag. Famire ya Suzi bajoze omwana muwala njagire. Oba balowooza nti endiga weekoteka omutwe gyeraga ebeera temanyiiyo. Mu butuufu neewuunya. Kubanga ate Sharon ku magezi ge mbadde ate simusuubira kubanga gyalumba ndagire. Kuba ye kennyini mbadde musuubira okubanga agamba muganda we Suzani nti kati gwe kyali kikugendese ew'omukazi oba ekyali kikubanga kikulondoolesa omusajja. Kyali kyaki, muganda wange oba oyagala obufumbo, tolondoola musajja, naye ate munnange, naye takomye okwo bw'atyo, azze n'alumba omukyala ono ndagire. Bannange abantu abamu mukisusa, oyinza okulaba nti omukyala ono musiru, naye ate nga temumanyi kiki kyababalira. Gwe n'otakoma okwo, n'ojja mu nnyumba ye, n'omujerega, n'oyogera byonna by'oyagala, naye n'otakoma okwo n'ogenda ne mukisenge kye nti ola be wawe basula. Mana ye ifuka manyiro waze personi. It could be Sharon. Sharon, omanyira. Erango osuse we wandiko mye. Omanyira tonaba kukola byonna byokola. Lowoza mugambe, watyanga yenze, gwe bali mu kubanga nkola bino ebintu, kubanga omukyala ono tabalumbangako, omukyala ono tabanoonyangako wammwe, kaakati gwe ovudde eri n'obwa Sharoni bwo, n'obuloote ewandagire, omukazi waakukuba, omukazi waakuyiira amazzi agookya, ng'ogamba nti munnange, ntimo omukazi gwe yawasa, alina empisa embi biki, takulumbye. Essaawa eno gw'olaba ng'omusiiwufu, essaawa eno gw'olaba ng'ategeera, ng'atategeera, ate munnange ekisinga okwewuunyisa, Timo ye gwe yalondayo, era ye gwe yalaba nti gw'ayagala, n'aleka mmwe abeemanyi nti muli balungi, nga bwe muli abeeru, nga bwe mwefaako, lwaki yabalekawo n'ajja ng'anoonya ntagire. Kitegeeza nti yamulabamu ebisaanizo bingi by'ataalaba mu mmwe. Essaawa eno nkusuubira okuba ng'otuuza muganda wo Suzi omubuulire kiki ky'alina okuba ng'akola mulekerawo okuba nga mulinnyirira omukazi. Bannaye endiga bw'ekoteka omutwe tolowooza nti gyeraga ebeera temanyi gyeraga nti ebeera temanyiiyo. Bannange omuntu w'asirika tolowooza nti aba musiru naye aba ategeera. Okuba ng'asirika ne mumulinnyako temulowooza nti ye musiru nnyo talina ky'asobola kuba ng'akola naye Justi ayagala mirembe. Naye ate mmwe mugyemazeeko kubanga kati otunuulira Sharon n'ova gy'ovudde n'ojja mu maka ga muntu nti simanya noonya Timo n'otakomaawo simanya wano tewansanyudde n'otakomaawo weefeeko olabika bulala gw'alina okumugamba ky'alina okukola wabanga bawe yamusiima ng'alimu eyo embeera gwe bikulumirirwawa yeggwanyirira aliwo musajja gw'olina. Bannange abantu twemalako emirembe kyovola batukyafuna nnyo ebizibu mu nsi muno lwakuba butamanya wawe tulina kuba nga tukoma kubanga ky'otunuulira ono omukyala bwe kuba nga kusindika malogo ng'abamu bwe bagakozesa n'ono kennyini biba bigenda kuba nga bimugenderamu. Kubanga naye olutala abaaluyingidde essaawa eno ekintu kye wandibadde okola kwe kugamba Suzi toddamu kuba ng'olumba mukyala. Zani gw'okwesitula omunnange obeere ng'ojja wano tetumanyi kiki ky'oba ng'oprovinga naye nga mususe nze nno ŋŋamba mwandibadde nga mweddako. Otherwise gwe mulaba ng'omusiiwufu gwe mulaba ng'atategeerekeka ate munnange yagenda okuba ng'atwalira ddala amaka gano. Mujja genda okwejjusa mu abalungi abanyirira ng'ate munnange omukyala ono awangudde. Gwe buli lunaku n'owoza ekintu kimu, simanya Suzi, simanya omwami, yajje waffe, bannange lwafuuka luyimba teruliva mu kamwako, kati omukyala ono gw'ogamba bino, bimukwatirako waya kugambyeko nti tali contented n'ekintu ky'alina. Bino byonna byemujja okulumba omukyala ono mugende mube nga mubirumba Timo kubanga Timo ye yajja n'akwana ndagire ye munnange teyaliiyo naye ndagire gye baali nga beeyombera ne Timo nabakola ki tebaaliyo kati mukyala Sharon weewummuzeeko otherwise oyinza okuleetera muganda wo ebizibu ekisinga okunsanyusa bano abatankuula entalo bamala ne batuula.
Neba deri entalo nebamala nebazileka mu bannaabwe. Wanga kiwo omutunuulira ono omukyala asobola okugenda n'akugamba nti tuulawo nkuleetere kino ekintu. Najja n'akuliwako olwenje lw'amazzi osobola okuba ng'omunenya era buli omu akubuuza wabadde onoonya ki mu makaage, wabadde oyagalayo ki, ennamba ya ttimo wabadde toyigiina, wabadde olina okufunira ttimo wabadde tomanyiiwo. Naye olw'okuba balaba omukyala ono asirise balowooza nti musiru ojja kusangayo munnanga atamanyiirikika agenda akukoleko kubanga ennaku zina abantu baakoowa okubanga nga babamanyiira. Eyo nga tuvuddeyo tuzeewa omukyala gwe baleese okubanga yeetonda asoose okubuuza nnyazaala we nti maama baŋŋamba nkwetondere nze nnakukola ki. Kino kigenda eri bonna abasajja abaagala okubanga bapraising abakyala baabwe babasanyusa. Essaawa eno mulangira tetumanyi kiki kyafa era tetumanyi kiki kyayagala kubanga tosobola kutuuza mukyala wo n'otuuza ne maama wo naawe n'otuula nti simanya maama njagala weetondere mukyala wange mukyala wo nga yamukola ki. Essaawa eno olaba nti omukyala ye mulungi okusinga over your own mother eyakusitula for 9 months. Essaawa eno tokyamulaba mukaa buntu kati essaawa eno oleese mukyala w'okubanga yeetonda aganye okubanga yeetonda era ng'ekibuuzo kyabuuzizza maama wo nti yamukola ki. Naye nga mukazi wattu yamulumbye omukyala atugamba ekintu kimu nti maama yabadde alina okwesitula n'agenda ewaani ewa mulangira n'abeera nga yeetonda ate ku busiru bwa mulangira tumusuubira okugamba maama we maama yambala kubanga nze njagala mirembe ojje mu maka gange obeere nga weetondera mukyala wange kubanga nze njagala mirembe era ne maama ajja kubanga akikola. Ekintu ekitali kirungi wadde n'akatono wadde mukyala w'omwagala but still respect your mom. Maama w'omuwe ekitiibwa kubanga abantu bangi bali eyo banoonya bamaama baabwe tebabalaba omulina oli mukubanga omuzannyisa buzannyisibwa oti omwana w'obuwala Sara ogamba otya, Mrs. Hadija ogamba otya, Mary ogamba otya, oli bulungi mukwano muhaire Winston naawe sikwerabidde ate n'abalala nammwe mbagala nnyo omukama abankuumire abampeera ebirungi byerere. Naye nga mulangira sorry bwe baba nga baamuloga ngenda kukugamba nti lina eddogo liri super era we kuba nga baamutuuza mu kacupa ka Chutex baakasaanikira ne kamala ne kakwata nga tekakyasobola kubanga kasumulukuka kubanga otunuulira mulangira ebintu byali mu kubanga akola mu butuufu n'osoberwa. Omukyala w'aba tayagala maama wo muleke abeere gy'ali ne maama wo abeere gy'ali w'oba oyagala okulaba ku maama wo ng'ojja wano ng'omulabako kubanga essaawa eno omukyala wo yalemerwa okubanga akwatagana n'abantu bo nati okenda kubanga ofosinga abantu bo tukena okudisrespectinga maama wo mukazi wattu atuule wansi omukazi akanyeena kubanga amusitamyeko ekintu kyolabira ddala nti si kya buvunaanyizibwa wadde n'akatono. Bannange wadde twagala enkolagana twagala okubanga tusanyusa bakyala baffe naye waliwo ekintu ekisukka omanyi bagamba too much of anything is always bad. Essaawa eno omulangira oyagala kubanga opraisinga mukyala wo naye okimanyi nti muzadde we ezziga lyagenda okubanga akulukusa ligenda kuba ate ligenda kubanga likwata ggwe liyinza n'obutakwata Angela naye ate ne likwata ggwe kubanga ggwe omanyi bulungi maama wo kiki kyasobola okukola nekyatasobola kubanga akola naye ggwe agenda kubanga omutuuza mu bigambo eva omufudde mwana muto simanya maama weetonde omukazi w'agamba anneetondere yankola ki simanya abadde alina okubanga yimuka mugenda kubeera mwoyo rubbish maama wo gwe ogenda okubanga omutambulizaamu. Mulangira ojja kutuuka onoonya omukyala ono nga tokyamulaba naye ate abakazi okyasobola okuwasa bwabangi bonna b'oyagala naye ate maama abeera omu mu nsi. Bakayise customer care kasangibwawo ku Trust FM zeituka bunnambiro okerolere Team Saudi Oman Dubai Uganda Bahrain.